Bwebitini ati bwebitambudde olunaku olw'enkya nkusuubiza embeera egenda kubeera nantalabika nga namago y'omudinka so n'olwekyo olunaku olw'enkya ssaawa 12 emirango gijja kuba nate nga giggulwawo tugendagendako mu byokwerinda naddala byetunu bye Kapirabyongo nate abatuuze mu kitundu kye bagambye nti atalina mukamwana yeekamwana yekka ne basala okusobola okulaba nga nabo banyweza ebyokwerinda byabwe naddala ku bulumbaganyo bukyagenda mu maaso n'okuba nate nga bo bakolebwako. Bano bagamba nti ekiseera okufuna embazzi, enkumbi, obusaale okusobola okulaba nga beerwanako anti atakulekera nawe tomulekera ennyanja ekuttoomira. Ng'obubbi bw'ente bweyongera mu bitundu ebya Karamoja era nga mu budde buno busaasaanidde ne disitulikiti ezirinaanyeewo okuli Abimu ne Kapirabyongo, abavubuka mu kitundu kino bagamba tebakyebaka babukeereza nkokola ne bambalira emiggo, obusaale n'amajambiya okusobola okwetaasaako ababbi b'ente bano. Abatuuze ku kyalo Okomoro nga bakulembeddwa mu munnaabwe eyata Charles n'abalala bategeezezza nga ku ssaawa 12 kutuusa ku emu batandika okuyingira amayumba gaabwe olw'okutya ababbi b'ente nga n'abafumbo tebakyanyumira bufumbo bwabwe ate nga n'abaana batandise okubakako omukwano wamu n'abakyala ekibeeraliikiriza. Even preparing food is a problem. Some people prepare food outside. When these Kajongs come, they even carry food and resources and the rest, leaving us into a very big situation, very big havoc. If they get you, they have to rape you, or sometimes they have to kill you. There are two things: they rape you and they kill you. So they normally come and check whether the security is there. When they see the security is not there, they come and steal our cows. There's nothing I can do because you cannot do anything when you're in a condition whereby you see that you're in a danger condition. Omu ku bavubuka ategeerekese nga Okulutu Charles anyumya embeera ebatuuseeko bw'ategeezezza ng'ababbi b'ente bwe babayingiridde mu kiro ne babalagira okubabuulira abantu bonna abalina ente mu kitundu bagende bazinyage. Ategeezezza nti bano babadde 10 nga balina n'ebyambalo bye bambadde nga bw'annyonnyola. Aisukai edopete bonilo pala rebo te bone komanda kesi nesana pita isuka But the remaining era a uniform la jore bamutegeezezza nga bwe bajja okudda era mbutabaako babuulira wadde poliisi. They told me, don't say anything. If you say we are going to come back, we have known where you are being. Ssentebe w'ekyalo Okomoru Eyaru Michael ategeezezza nga bwe basazeewo okwekolamu omulimu bafune abakuumi mu bavubuka nga tebajja kulinda gye lya ggwanga kubataasa. This area which we are talking now is sort of a camp. Yes. My people, they are trying to work hard to do patrols with the sticks, pangas, so because of those Karamojongs. Akorokin Francis nga ssente wa LC y'okutaano Kapirabyongo ategeeza nti gavumenti erina okuyingirawo amangu ennyonnyolewa Abakaramoja gye bajja ebyambalo bya UPDF. They are dressed up in the military fatigue, and it confirms to what people have always been saying, that the people who are stealing us and are Karamojong in nature and dressed up in uniform. We request government to investigate and ask where are Karamojong getting a uniform. That's what eyewitnesses are. This boy is here. He has been beaten. Byamakumbi Emmanuel, Crossroad TV, Omunyi.